Oriyo chamaamo mulunji Amiirah. Ndio gambotya. Kwengo linga atayina ko ya discharge kutuseko. Echaji. Je chanduka ko. So tukatu ino kuda karu ya nisigala angitamu. Kati wano biokuba kuba mwano nukuba nukuba ogenda tuwa yuka chukuru. Konsati. Alhamdulillah. Kube nyimba wezirizo. Tuzuri ya tezi tunyamini. Tawa ala tele mwabu wangu. He. Tawa ala tele mwabu wangu. Olinga siza? Ya. Nga wayangu uye. Mwana mkulu, mwana kuse kuse mwena. Mieze mwena. Ha. Kwani nzizi tujogera kwe abantu babere ne bageresa buba kugano kuyimba balimba bibulu balimba bakufuga nzizi ngo kubera ne dembe bayimbi eh wenjagalira wenyimbira wenjagala chenkola eh tebidi ko ntiba kugana ntibali batugamba mbu wasigaza mikolo jokaje bakukirize kukola chibozi bozi genda kupeji yangi ya TikTok la shows zenne nako Is that a blue bean of wings? She gets a little bit of a What are you doing? Wewe abayimbi bati okugamba akagamba kokogambi nimchala mufumbo ino mami wange sinonya bati asinonya eh sinonya oli okay ati atabana mbamba zala mwani awali okubango bazala mbanda nenga yaduka emisindi ngatugoba mugobe ngabo manje abasajja akatwabavako akwanyina makeup na ina ndi size mikono mas alhamdulillah eh wange te yaduka wali wafuna nnyo senyo sijaga nafuna nnyo Na yeye ndi mumativu. Amen. Alhamdulillah. Tukulaba. Onyumiru obulamu. Mutukulaba. Onyumiru obulamu. Na obunyumiru wa Zubeda. Ngezako. Tompana wana nyos. Nga kuwa siri bulonji. Siwa vyao. Nikole juge yidako. Nikole jange. Nikole juge yidako. Jada ye sadi ya gadejiko langa ati. Shai. Yes, when don't get jar, a bangao,
Though we are aware of Yali Birunji, Nakati Birunji. Yes, talking a Mokwano Gwang, get a toot to live at Janabach. Nalinganga mfuna gigs zange ngolusi ne jabala simanyi yo nga nkoze byange naye nga koze bibi. Nyimbe nyimba tozira basenga yaze ojimenye jali onsuseko nino chifundikide nine nyimbe mpya nyinji. Mbera mu studio all the time just space olusi ene meso okute nyimbe zimu ziba zijja fa singa nta nyinji omulundi gumwezi muzifa. Okay. Yeah. Since you're back, I'm yimbi chi. Kujja kubaayo nga amaze oweza emyaka nga ana ndowooza. Ha, gikyali mingi. Endongo eno nkyayagala gikubamu emyaka nga kkumi. Bannange omusajja ye akyali waawo. Ate alagawa. Agulizo okkirize. Mulina wange. Kati singa n'abeera akuba abalala emikolo. Ng'abakuba ate abakuba. Bali baba bantu be. Heya naye Amiirah baneeweeka zambe tebikuluma. Nabi ntandikira wa. Sira gaseka. Zubeda. Ogenda giwumulanga ddi. Those are in 10 years time. Jakuba nyimbi echimala. Ngokoye. Awulekeremu n'abalala. Newe nkola omukolo ne ngenda mu honeymoon ne nebaku sifai. Kali kati ojirozala. Kyekikulu. Mina ku basajja batalabirira abaana. Babuluno ke n'abalala. Mukwano. Badia. Akutadde mu ntalo. Naye se Bruno ke nga simutadde. Tulowooze ku biseera by'emmaaso. Abana bano ogenda bannyonnyola ki? Nti wali okola ki? Nakyo jja mu bulungi. Ngamba abasajja basajja banja batalabirira baana. Naye wali omu ku bo. Buyinza okubanga nfuna bwenzibu. Oba yeerabira. Nfuna. Sikwerabira. Buyinza okubanga nfuna. Atalina waddembe obutalabirira. Naye ate atalina. Anti kuma empisa. Ate kyayeegaana. Kola empisa. Beera n'empisa. Ogwegaanagaana. Ogwegaana kyabaana. Aba kati abuvunaanyizibwa ne bw'oba ggwe nga tolina kati ogabe ky'otalina kati omuwolereza oba simuwolereza naye agezeeko ate abeere n'empisa omwava alina okuba n'empisa bannange tewekyanga ng'oli mwava obwedde olemedde eri aina abe n'empisa nnyonnyola mu buntu bulamu so sikwekyanga omuntu asobola okitegeera bw'oba omunyonnyodde mu bulungi omusajja omwava talina moral authority enyiiga enyiiga tolina tokkirizibwa kunyiiga ng'oli mwava Bela mugombo. Tani sokogera byenjagala. Abantu bakenda kuyomba. Ntiki. Ntiki. Ntiki oba oba sayibabulinga. Nedda si checho. Amazima gali nti. Omusajja omwavu kobera mukazi mwavu. Empisa zibeerewo ze zino kweyimirira. Wabeerewo kye bakwegombako. Ntikale wadde. Mwavu naye ayina empisa. Ayina empisa ayina enjogera. Omugaga yakkirizibwa okwogera nga bw'ayagala. Omwavu tokkirizibwa kwogera nga bw'oyagala. Tusigaze eki tukweguyeeko ki? Tolina ssente, empisa ziganye. Tusigaze eki? Bulungi tebabulya. Kyova weefunira mugagga. Zubeda. Anywa omululuuza. Anywa ku mululuuza, katunkuma. Waakagweyimirire kale waakiri.
obuzeeko mulondo nedda ebisinze mbyogedde gwo byogera ani ampita ekitiibwa nkitwala nkitwala mukama akimpe kisaba allah akimpe nkitwala ntwala ekyo mukama akikuwe oba nebaza mukama nti yakimpe nsaba akimpe negwe leka naye tubuzaabuza Zubeda nina omusajja naye kikakanako okuba nti minisita ekirala ekyokubeera minisita kibeera temporary naye nina omwami kyo tekijja vaawo ebisigadde oba minisita oba si minisita mwagala ng'omuntu siiragaseka simanyi nja kumala kukigezaako naye wekitegeweekiri otugatta kiki kyogenda okugezaako njagezaako nabe relationship ya minisita n'omuyimbi gwebeera kati oli muki nze nkyali wakati bannanno nabwe bannanno nanja babuulira wagaana anti sinaba kumaliriza kuyimba siso abikwasaganya bibiri ate bawe minisita obadde oluddewo simanyi kubanga oŋŋambye rema nga yakikwasaganya rema Amiirah kakati bwe naamala okufumbirwa ne mulaba omukulu njaba nnyonnyola bwe kiri essaawa eno simanyi nnyo kale tunnyonnyoleko mu kyolimu kyendi mu nnyumirwa otulemye nno naawe ndi mu laavu ndi mu bire nseeyeeya nze nvuga laavu wali oyimbako sibookya ng'otuyisaako laavu ennyimba mbeera nziyimbira bantu bayimbi mwayigaako nziyimbira bantu for real nziyimbira bantu layira mukama waali akulaba nti oyimba ku kikyo nedda olaba ennyimba ze nnina zonna nyaziyimba akyali mwana muto sibookya nali sinafuna musajja nali mwana muto Amiirah mu mazima sikulimba nali muto zatandika okuwandika nga ndi musinia wan nga mpandika ennyimba za laavu ngaobwe wandikira yes bookya nze namuwandiika so bwoŋŋamba nti nali nziyimbira musajja mba sikutegedde ze naate ezaddako nga waliwo oli omukulu zaali zize mukulu kyoba ondi oli gwe walekawo aliwa gwe nalekawo ali yakaabako n'akoowa ani wamumanyi simutegedde bantu Zubeda nkuba akaama kale kale tukireke bakidawo yali maneja wange mukatonda yali maneja wange sikulimba Zubeda ng'owakanange yalingayo mu kisenge nze bankuze ne bakidawo bakkirizibwa okuzanyanga bo era bakkirizibwa n'okwerimba okitegeera byonna byonna byeyanyumiza byali bifu bisobola okuba ebyobulimba kubanga saaliyo ng'akunyonyo neesibikako Zubeda neesibikako neesibikako naawe okirabaankola bubi ate okunnimba siragapaate kuzubeda maragonyumiddwa laavu bw'obeera gwe n'enseka yakyuka nkola eki oli kubala omukazi alina omusajja ayawuka n'atalina olina bookoona dombi byebimu era kiba bubavunaanyizibwa bwa mukyala omusajja obutamuyisaamu maaso omusajja yafuuka omwami ate era asobola okufuuka omutooletooli singa aba ayagadde nga bwe wagambye nti nno mwabavaako ate gwe wakola ki nze nsiba mu laavu ate twagambye nti twabavaako mu laavu twabawa emirembe kati oba ofaaki ekirala oba ofaaki obutamuwa mirembe gwe tomuwa mirembe omuntu omusanze bukulu olunda waaki tulaba twabawa emirembe ofaaki n'ensi oba abavuga kayiti be bamanyi bakole bye baagala buli omu akole byayagala bw'okola byokola nange nkola byenjagala twesanga ekiro ebisigadde byebimanyi oba okoze ekyemisala ze sifaayo sina kinnuma yadde ekikulu ndidde emmere omumiro tegunnuma akameezi ewo kayimiridde kati byakameezi anze ate ebyo mbirimu oli mu bitya ewammwe kiri kitya kyeke wiiki mankire
Fetwali memele vamu nimiro netuli kebio. Mele kichuja mnimiro. Wama batukamba bakucha mchalo. Nze Amiirah? Mbuba kuzimbire yempiji. Abana bogera banana. Country homes zira tizibira mchibuga wabira. Uli mu country home? Definitely. Oh my God. Oh Zubeda no nyamwe yange. No nyamwe yange. Nakula wangango somba mainja go. Gawete deleza compound. Wana ku TikTok. Yali black soil. Si mainja. Black soil. Ngo simba bimuli. Ani nkola paskala. Guna sanga unalisi mwangala ninchusa. Enyumba wasange wedi. Anange Zubeda na ufuku de Zubeda. Kale. Anange mchulabide. Namugambe nina show. Mungule kwa kutebo mba siwa ise kwenye kwa wakati siku bielu seki. Ntida duku ba mkamela wakati. Nja kuwe namba hii. Ya. Nja siti ya. Ana kuata. Uli akaimba. Kabichi. Wangewe mwagala mungerewe mirembe. Tabu gani. Amuwe mirembe. Amanyi nkubuwe kuwe namba ino ugeza hako. Na tumabulu unji nga wajituwa. Bagala we kwazi. Kati wabodu seka tuluku bide wana. Atenza zoku yi mbida kwa omuntu. Sise na senti. Tambla na kati. Never know.